Mukama yebazibwe mikwano gyaffe twagala okwebaza Katonda n'olw'olunaku luno olw'olwaleero. Leero lwe lunaku oluyitibwa olwa bbalaza. Lunaku olwa bbalaza tubaniriza tukyali mu last chance. Twagala okwebaza Katonda tambuza olugendo oluwanvu. Twatandika last chance eno ne tukyalira aba 7 day ne baweebwayo kumwaganya omulala era ne tuligestalingayo emyoyo egyalokoka gye twamanyaako naye ate waliwo n'emirala oba oli awo be tutamanya naye tukkiriza nti omwoyo anaabalungamya ne bagwa mu mikono emituufu eginaabalera. Ne tuvaawo ne tulumba aba Jehovah's Witness. Mujjukire aba 7 day twakizuula abali 1,19,000 mu nsi yonna. Aba Jehovah's Witness bali 8,000,000 nga basinga kubeera nnyo mu nsi eya America. Olwo ne tujja ate ne tugenda ku bakatuliki ne tukizuula nti abo bo bali akawumbi kalamba mu emitwalo nga 7 mu nsi eno kwe tutambulira. Era oba oli awo bw'oba akola statistics oyinza okusanga yenzikiriza ekyasinze okuba n'abantu abangi. Yensonga lwaki twagiwangaalako era ne twogera bingi. Njagala okwebaza nnyo Mukama ku lw'abalokose. Mukama abawe nnyo nnyini ddala omukisa. Njagala okwebaza Shivan twade tumalako last chance nafuna ekirooto ngazzeeyo mu ekereziya naye wakati yabadde asembera ekereziya nekwata omuliro. Abavunuzi tebayanguye omuvunulira ngamba koogeza otunulayo gujja kwokya. So eyo waliyo omuliro namugamba nti olwo lwe lubabu bulijjo lwe bagamba. Bagiyita last chance lubabu. So mikwano gyaffe mwebale kulokoka, mwebale kwagala Mukama, mwebale kusasaanya njiri. Twagamba ke tumaze omukatuliki mukkirize. Mukatuliki yatandika ekintu kye bayita crusades era bayitibwa ba crusaders okulwana okw'eddiini okukyusa abantu nga babakyusa lwakifuba babakyusa lwampaka. Mukatuliki n'akuguka mu ekyo naye ate gwe yakikolako n'akimunuunako Katonda akimumaleko. Oyo gwe twagala okulumba lwale Omuyisiraamu. Omuyisiraamu mu bikolwa bye n'enjatula ye n'enkola gy'akolamu ebintu agwanira okuteekako ekigambo antichrist nga tolina bwe bulibuuzizaako nga tumaze kubuuza kimuteekeko basi kimuteekako kimufaanana kubanga ebibye byakuwakana ebibye byampaka byakkiriza birala. So twagala okwebaza Katonda nsooka ennyaniza evangelist tiimu weeri olwaleero twagamba okutuusa obujambiya bwe buli tunona gye tuli naye tujja kwogera amazima gonna. Nsumba nasanyukidde nnyo ab'ekisubi. Ab'ekisubi bagambye nti senga eno enjiri gye mwali mubuulira ffe senga ekigo twakivaamu dda. Abavubuka b'ekisubi God bless you so much. Basazeewo po naga nti lwaki bulijjo temwogera ebyo. Bulijjo tubasinkana tubawulira ku leediyo tubawulira naye tumanyi nti ate waliyo okumanya bwe kutyo. Beewunyisa nnyo ensonga z'abapaapa zaabakutteko nnyo era nabo ne bakebera ne bakizuula nga kyekyo nga tetulimba. Era banyigidde nnyo Papa Stephen okutemako munne engalo okuziikula omulambo n'agutemako engalo Famosius n'agusimba mu kooti. Banyigidde nnyo Papa Pius olw'effujjo eringi lye bajja bakola. Banyigidde Papa Alexandria olw'okukola effujjo n'okwenda n'ayagala ne muwala we n'ayagala n'omukazi n'atuga abantu. Banyigira bapapa abo bonna waliwo eyatta abantu akakadde waliwo eyatta 10,000,000. Abavubuka babanyigidde nnyo abapapa abo era bw'oba olina bw'obayita toyita ekisubi. So Musumba tulamuseeko twajulize ttiimu ey'olwaleero. Mbalamusiza nnyo mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo. Nze Mukuye Gerald. Olunaku lumu bwe mmala okuva ebusuubizi mbuulidde abantu enjiri nsumbye ekkanisa mba ŋŋenda mu takisi ŋŋenda eGomba n'ensanga omu ku basajja be nabuulira enjiri bamuyita Musumba Kinaalwa ng'abasiraamu bamwetoolodde musajja wattu annyonnyola ne nvamu mu takisi ne ndaba nga ye Kinaalwa
neŋŋamba nga bw'ali era kinaalo bwe yandaba naŋŋamba bw'ati tyotyo byonna bye mubadde mumbuuza mu bibuuzo ono sivuddeemu nange akazindaalo akagabye bampadde akazindaalo ne baŋŋamba ssebo tyotyo ani yatta Yokaana konze Kerode nga tonnababuuza nti Yokaana ki nga tenayize nabuuliranga njiri ya kisa I mean enjiri eya bulijjo ani yatta Yokaana konze Kerode Kerode baba ye yatta Yokaana ate nga Yokaana ye yabatiza Yesu tyotyo kati ate Yesu bamuyitayo Misiri nga bamugambye Kerode afudde abadde ayagala okutta omwana afudde abadde ayagala okutta afudde kati komawo kakati ate Yesu agenda okudda ate Yokaana amubatiza atya ng'ate Kerode yamutta Kerode n'amala kufa Yesu najja wakitagulula otya mu bire nali sikimanyi nolayira nti tokimanyi nange nga lwenakasooka okiwulira konze akaki konze ne bambuuza ekirala ne banga tulage nga Yesu agamba nti mwana wa Katonda konze mu Qur'ani Yesu azaala ne bansombera Qur'ani ne banjiira ebitabo neno yino neyange yiyo neno yino kibibi nenswalira mu kibibi abasiraamu ne bakola celebration ne bamenya ebiti ne babinyeenya nenkomawo mu kibuga n'olugendo nelusazaamu katono bazimba ekiyitirirwa nempulira nga amazima gonna baganyambudde nenyingira mu kazigo kaali wali kawala mwensula nakaabira neggalira nenkaaba for 2 days nga nkaaba olwaki mpulira amazima bagaziyuziza kyokka ate nyina obujulizi ng'okimanyi ebya Yesu bitu nalaba abazuukidde nalaba abawonye ndabye emizimu gyengobye naye abaana banfumitamu bwe bati nga sibirowoozanga nga nange njogeranga abasumba abalala abagaa nti kati ebyo balumbagana byaki bo bawuliranga ffe abalumbagana abanonooza entalo bwe navo nempulira confirmation nti byenjogera ge mazima neŋŋamba kanoonye omuntu ansomesa Oluwarabu njiga ebiri mu Qur'an nawulira pasita Serwadde asoma nenfuna abasomesa nembasaawo ne batandika okunsomesa ne bansomesa okumanya nali nyino ekizibu ku mutima. First day nasoma Yasaruna nenjimalako first day. Second day nembanga ntandise okugatta ebigambo. Third day alphabet oziyisemu. Third day nenyingira kusoma munga ngattulula. Fourth day nembanga nsoma speed neyeyongera. Fifth day ku Saturday nengenda mu studio za Impact Radio n'ebitabo nenyingira ne Bible ey'Oluwarabu. Era basebo ne banyemo gasina banjulira abantu betulina kasoke kubanjulira bitabo eno bagiyita Bible entukuvu mama w'ebitabo ebeere wano eno ebeere wano Ummul Kitabu woli kuleta eno bagiyita Qur'ani lwakuba omwana yagiuzizaako naye nga Qur'ani the glorious Quran bweto bweba ndooza eyo mugiraba naye eno ya Pikithali tujja kugisoma. Pikithali muwandiisi waye wa Qur'an eno bagiyita Ummul Kitabu. Eno Bible nayo mama w'ebitabo naye yo ya Luwarabu kubanga buli woyogera ku Luwarabu ng'abantu bagamba muwulira bawulira bwatulumbye bo tebamanyi balu owninga bo balowooza Oluwarabu Lusiraamu bo tebamanyi nti n'ekisa kya Mukama waffe Yesu tusobola okyogera mu Luwarabu noga ni imatu rabbina yasuuqu walmasih kisa kya Mukama waffe Yesu Kristo wama batula ino okwagala kwa Katonda washarikatu ruhul qudus n'okuseekuma okwoyo omutukufu maa jamiakum illa li abadi amina nga kiweddeyo kati olwo si Lusiraamu Luwarabu nkyale bulimi nkyayanjula be nayise nabo bisabo tetwagala bagambe babijja mutwe bakyusa
olaba luliwe mbadde njogera Oluwarabu olwange njabagamba abuno bwe bwanya butuyamba konse bunyamba konga kyakayiga nga student of Arabic eno Qur'an mutero gantu tuzewandikira naye seko omukristaayo okumala ebiseera omuwadiza ininge kano ng'ogenda musasula sente mmeka eno Qur'an era mujjagiraba yeriko Oluwarabu n'ebigambo bya Allah mu lumyufu mbu nabo bamyusa balaba Bayibuli ng'emyusizza azifu nabbi yayogera direct eno nno wadde enjulifuka eddiba lyavuddeko kukola kwa mirimu Qur'an ya Bishop erwanye entalo bagiyita ya Bishop Senfume eno naye yiye nga yakigula naye ye Qur'an ya budala zake matovu Bishop ye yakigula eyange bwe yagula nenzijayo ya Bishop njamugulira mu ndala bwagiraba anzise nawulirawo juliza nti ogirina wamulira ye Bishop Stephen Senfume mulwanyi omusajja abasumba batono abagula Qur'an bweti nkyayanjula betwayise nabo mumanye nti ebintu tubijja mu bbanga eno Qur'an eya Ahmadiyya movement eyina Qur'an eyayo naye abasiraamu tebajagala nnyo bagamba ejjuddemu Bayibuli baba Ahmadiyya bagamba Yesu yafa ate bano abeeno bagamba tebamutta tebamukomerera yababulako nga bagenda omukomerera era omu yagamba yamusanga e Kasimiiri mbonga atambula nga ayanguwa nnyo nga yekweka nga abulaabula mu bantu eyo nayo tujja kugisoma ebiseera byayo nga bituuse eno nno Qur'an tebeerwa na bantu ba bulijjo ebeera n'abamanyi fekka era batono abalina eno yennyini eno Qur'an togizalawa nti ki yiyo teriiko gamba nti ki era byonna tugenda kubisoma ntukyayanjula basaba ne bannyabo yanjula eno NIV ey'Oluwarabu bagimpadde Sudaani oluvannyuma lw'okunkumula enjiri ennungi NIV luno Luwarabu luno Luzungu tobasulikira togisulika njikole bwenti bw'ogisulika eri lwebeeteredde wakati eri bwetyo eyo Qur'an Bayibuli naye NIV New International Holy Bible naye nga ya Luwarabu kubanga bo beekwasa nnyo eno nno singa okayana ku spelling eno tugiyita the Holy Quran transliteration with Arabic text kakati singa ongamba mbu obyogedde bubi ono yatuyamba fe abatamanyi nnyo ku pronunciation kubanga aziteeka ne mu Luganda yenanyini nyingo mu Luwarabu olusomeka nemba asobola odusoma ku speed ono kakati oyo naye tujja mulaba obudde bwe nga butuuse kakati ne internet n'ebitabo ebirala musumba emitwe gye tugenda okulaba omwana ataddewo ekitabo gigino tugenda kusoma mu wiiki ndooza mwezi gumu tujja kuba tumaze abasiraamu musaana omwezi mulamba lwaki muwakana nnyo kati olwokuba muwakana nnyo tugenda kusomera omwezi mulamba nga tufuna abantu ab'enjawulo n'abagenyi ab'enjawulo tujja kusoma the origin of Islam obuvo n'obuddo bw'Oluyisiraamu is Muhammad a true prophet of God nga twebuuza ekibuuzo nti Muhammad nabbi mutuufu wa Katonda is the Quran God's book ekitabo kino ekya Qur'an kitabo kya Katonda awo nno tujja kukiraba oba kitabo kya Katonda tukyawulemu emirundi ena kyonna nga kirimu historical mistakes scientific mistakes social mistakes ebyenkolagana z'abantu ne authentic mistakes n'engeri y'obuyinza bw'okuwandiika of the Quran tuddemu tulabe ekirala Jesus according to the Quran nti Yesu Qur'ani emwadressinga etya yerowooza ki ku Yesu tujja kulaba ekirala heaven according to the Quran Qur'ani kikyeyita eggulu kyeyogera ku ggulu eryogerako the prophet and the miracles nti nabbi n'ebyamagero alinayo bye yakola yakola ebyamagero oyo
ng'agira bw'ati enjala ne zivaamu amazzi ojja biraba abakafulu we bali wano tujja kulaba the prophet and the Holy Spirit nabbi n'omwoyo omutukuvu marriage in Islam ebyobufumbo bikwatibwa bitya saidi eyo circumcision ebintu by'okkomola how prayers are conducted esaala zo zikolebwa zitya end times according to the Quran ebyenkomerero Qur'ani eno ebyogerako ki salvation in the Quran bwe bituuka ku by'okulokoka yo Qur'ani egambye eki awo tujja kusembyayo emitwe ebiri egibizingako tusiramuke oba tulokoke okay gwe mutwe tusiramuke oba tulokoke kijja kuba kibuuzo okay ogwo awo abaana bagenda kugutambula tugenda kugutambula ogenda kuguwulira then tumalirize nga tubagamba waliwo difference between the Allah of the Quran tujja kuba emaze okuliyetingibwa naye tubasamalayizingire nti bali byanjawulo nnyo ku bino bye bayagala okoppa byagaana the difference between Isa ne Jesus of the Quran between Isa and Jesus of the Quran kakati awe binava dako tugenda kusamalizinga kakati nga temunnavaako abamu nkyayanjula ngenda kubanjulira omusajja omusomesa kafulu fomase eyasomesa mu masomero ag'amaanyi ag'Obuyisiraamu naye enjiri eno ey'okulokoka n'emusisinkana ono n'akuliyetinga precedence ti buli muntu yenna asobola okulokoka n'atuwa amaanyi nti twongere okubuulira enjiri oba ye alokoka they have tortured him they have hunted him in forests on water and on the road mu bbanga tebannamuyigga tannalinnya nnyonyi anasooka tumaliriza bino anasooka tumaliriza bino ladies and gentlemen allow me to welcome Sheikh Kintu ajje ayitewo jangu otule wano Sheikh ita wano otula very good ono nze muzungu ojja kunzikiriza nze nzire wano wabbali ekyoto ono kagalwaki ono yita abalokoka basi kale kakati shehe nsanyusa okulaba era njagala kubanjulira musumba emisumba munjukiza erinnya Robert Mugabe nawe jangu wano ono ye pastor Robert Mugabe tugenda kutambula we are ready for anything tuli betegefu tewali kutya tewali kweraliikirira sebo beyanjulira abantu oluvannyuma tugende mu maaso bwe twali nga tukyali basiraamu twagambanga nti salaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ate bwe twalokoka salaamu ne tugireka kuba lwaki twagireka salaamu twategeera nga salaamu egamba nti emirembe gibe ku ggwe giba kungulu naye egya Yesu giba munda ogenda mu Yokaani ssuula 2 n'ogamba nti emirembe gya Yesu giba mu mmeka munda kati tugamba nti Mukama waffe yeebazibwe amina mwena abantu babuulira amannya gange mpitibwa Kintu Paulo mu kiseera kino kuba buli kimu bwe kikyuka buli kimu muntu ng'akyali ku nsi wano bamuyita muntu bwe bukeera enkya n'akyuka bamuyita batya mufu kati ekigenda buva mu Busiraamu n'amannya gakyuka wali baali bampita Muhammad kati bwe navaayo bampita Paulo Kintu amannya gange webale nnyo webalire ddala ono agenda twandolingira ekintu Muhammad Nabbi is Muhammad a true prophet of God ekyo kyagenda okukwatako naye kansooka okukuwaayoko ka brief history of Islam obusiraamu nga nsoma wano mu Quran ya Pikthar the meaning of the glorious Quran eno
ye Qur'ani yokka empandike mu Lungereza bagiwandika mu Lungereza. South Africa Piki Third abasiramu bamanyi, teri atamumanyi. Bw'oba tomumanyi toli musiramu, ovudde mu busiramu oli mukafiri. Naye mu busiramu yino agamba bwati mu introduction ayogera ku Muhammad n'agamba Muhammad was the son of Abdullah, son of Abdul Muttalib. Oba tubize mu Luwarabu nga gwe byogera. Kati usomenga tubize mu Luwarabu. Muhammad, son of Abdullah, son of Abdul Muttalib of the tribe of Quraysh. Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib. Wa gwanga lya Quraysh. Wa huwa Quraishiyu. Was born at Mecca 53 years before the Hijrah. Wulidat bi Makkati fi shahri ba'da al-Hijrah. His father died before he was born. Abuhu mata wa huwa fi batni ummihi. And he was protected first by his grandfather. Yakumi babazadde be okusoka bajjajjawe. Wakafalatahu Abdul Muttalib. Kwa baita Abdul Muttalib, very good. And after this grandfather's death, he was kept by his uncle Abu Talib. Baada muddati antawafau Abdul Muttalib wakafalatahu Abu Talib. As a young boy, he traveled with his uncle in the merchant's caravan of Syria, and some years afterwards made the same journey in the service of a wealthy widow's business. Yatambuliranga mu caravans ez'aba Syrians nga atambuza emaali ey'omukazi omu gwe bayita Khadija. Kana yamshi ala taliki shami wa huwa fi tijarati imraatihu wa huwa Khadija. Oluvannyuma Khadija bwe yalabanga omulenzi ono akola nnyo nga yeewaayo nnyo ate mwesigwa, Khadija n'asalawo awase omulenzi ono. Walamma raa Muhammadi annahu wa huwa ya'milu al-a'malu kathirati wa kanat Khadija yuhibbunahu Muhammadi hubban shahwati. She was 15 years older than Muhammad. Omukazi yali mukadde nga Muhammad nga asinga ku Nabi Muhammad emyaka 15. Kanati mura'atu huwa akbaru min Muhammadi wa huwa aktharu min ami 15 ama min al-Muhammadi. Era olw'okubanga yeeyisa bulungi nnyo ne bamutuuma Al-Amini, ekitegeeza the trustworthy, ne bamutuuma Idi Amini olw'obwesigwa obwo. Wa kana huwa aminu wa yusammau ismu kanati huwa aminu kanati fil hayatihi wa huwa aminu. Kati muwuliriza bino tujja bivuunula. Ismau hadha ya ahi. The Meccans claimed descent from Abraham through Ishmael, and tradition stated that their temple, the Kaaba, had been built by Abraham for worship of one God. Abantu b'e Mecca bajja enkwaso zaabwe beekwasa beereetereza disensi yaabwe bagijja bagamba nti bagijja ku Ibulayimu eyazaala neegenda ku Isimayiri, nti era ne tempo yaabwe yazimbibwa awali Kaaba, nti yazimbibwa Ibulayimu nga yakusinzizaamu Katonda omu. So it was still called the house of Allah. Ono agenda okuzaalibwa Nabbi Muhammad nga balina bwe bayita house of Allah, balina gye bayita ennyumba ya Allah, baali bagiyita masjid. Okay, kakati kano kakulu. But the chief objects, it was still called the house of Allah, but the chief objects of worship were called daughters of Allah and intercessors. Ebyali bisinzibwa Ibulayimu ne mutabani we okusinzira ku Piki Third baali basinza ebibumbe ebyo ebyaliwo nga biri 36 era nga babiyita the daughters of Allah, bawala ba Allah. The few who felt disgusted at this idolatry
abamwe bakoba manya ne bakowa ebifaananyi which had prevailed for centuries, longed for a region of Abraham and tried to find out what had been its teaching. Kakati kano kemaliriza nako mbatereseka. Mbwe abasajja abamu ne bakoowa okusinza ebifaananyi. Bwe bakoowa okusinza ebifaananyi otyo mbwe ne batondawo ekibiina ekinoonyereza kye bayita the seekers of the truth who were known as Hunaf. Kati kakwate kahunaf. The introduction justifies the meanings. Entandikwa emaliriza ekintu. Muhammadi ne bakolawo gurupu ne bagituuma y'Abahunaf. Kakati Abahunaf ne batandika okunoonyereza ng'amazima nga bangiko bakooye okusinza ebifaananyi n'amasanamu. Kati mu budde obw'ebbugumu says Big Third mu kino ekitabo kyonna kyonna nakisoma eno yonna nkufunziza mu kufunziza. Mu budde obw'ebbugumu yali mpisa ya nnabbi ogendanga mu mpuku kubanga ebbugumu lyabanga lingi. Bwe yagenderanga mu mpuku ebbugumu seeka ebbugumu olabika temulimanyi mu Busiraamu, ndimanyi mu research. Ebbugumu nalikozeeko research gye bayita Ramadan. Ramadan mwe mumanyi tebiseera mubimanyiko ti? Bimanyiddwa nti Abasiraamu basiiba. Kakati Ramadan Ramadan kitegeeza ebiseera eby'ebbugumu. Ekyo kikulu mu research ali proper. Toneraliikiriza ku bitabo. Sijja mutwe kubanga njogera n'amawanga. Ramadan kitegeeza bbugumu. So during the periods of Ramadan, nabbi yali treatinganga n'agenda mu bifo ebinyogovu. Abaali mu mpuku waawulirira eddoboozi eryayogera naye. Aliwulira wa mu mpuku mu bifo awatali bantu awasirifu. Yesu gye yagoberanga emizimu. Yesu yagobanga emizimu n'agamba mugende mu nsenyi enkalu. N'atugamba tubigoberenga mu nsenyi enkalu etali bantu. Ono gye yagenda. Abaali mu mpuku ne wabawo eddoboozi eryayogera naye. Tugenda mukebera nga ye. Eddoboozi bwe lyayogera naye lyamugamba litaseka. Kye yasooka okuwulira Ikra soma. Ikra soma. Nagamba ma ana bikari nsome ki? Nsome ki? Yali tamanyi kusoma wadde okuwandiika. Yali tamanyi kusoma wadde okuwandiika. Kakati Allah ye takimanyi. Allah engeri gy'atatwalaga fiizi ye tali aweya aga ikra. Nagamba ma ana bikari nsome ki? Nsome ki? Yamukola atya okusoma? Yamunyiga. Falammahu n'amunyiga bunyizi. Okutuusa embiriizi we zaakola ki? We zaayitingana. Embiriizi ne ziyitingana n'aga kale kansome. Bw'aba bwino ddala nga mutuufu. Embiriizi we ziyitingana. Kusa omuntu ayinza obutaba mulamu. Omuntu taba mulamu embiriizi we ziyitingana. Kakati bye bino bw'amala okuwulira eddoboozi eryo addayo nga tabitegedde. Naye bwe banyiza embiriizi otambula otya? Addayo agenda abinyumiza Kadija. Ebimutuuseeko kusinziira ku Pikithali. Naye ekyandokola nenva mu Busiraamu. Ebintu bino Muhammad agamba bamugamba soma. Ate mu tayimu emu ayeka kitosoma. Tosomanga kitabo kyonna mu kitundu kyonna mu Qur'an. Ni ngamba ono gwe bagamba soma na kino tosoma ekituufu kyekiwa. Wajja kubongeza ku ddoboozi. Ebimu nempuliranga bimazeeko amagezi. Kino kigamba soma. Kino tosoma. Kati awo oba ogoberera ki? Basi. Okay. Kakamalirize. Obata otandika otukeberera nabbi. Ddala yali nabbi yafuna okubikkulirwa. Kituufu yawulira eddoboozi mbu kubanga yagenda n'abuulira Kadija. Ko Kadija ekintu ekyo kinene jangu nkutwale
n'amukwata ku mukono n'amutwala ew'omusajja omukristaayo. Era erinnya ly'omusajja kino ekitabo kiriwa? Yamutwala ew'omusajja Waraka. N'amutwala on their return to Mecca, she took him to her cousin Waraka ibn Nafali, a very old man who knew the scriptures of the Jews and Christians. Mbona mutwale w'omusajja kubayita Waraka, gwe baali bamanya ebintu by'Abayudaaya. Allah akujjidde aleese ekipya ate okikyekingira mu bintu by'Abayudaaya. Waraka n'agamba bw'ati, tye omwana alabika alabye okwolesebwa, oyo nabbi. Bwe baamuyita nabbi yavaayo azimbye ng'eddiini yaabwe bagitandika ne Kadija nga batandika kutambuza kintu. Kati mutandika omukebereraawo olabe naawe ddala ekintu kitandika kityo. Mbwera omufubuka yabeera ne Kadija mbunga mwesigwa, Abawarabu bonna ne bakwatibwako olw'okuba yalina omukazi omu. Ako nako kakulu okabuuza. He was so faithful to his wife, to his one wife. Allah bw'amala omuyita ne yeekumira ku mukazi omu, mbwekyo ne kimuwa ettutumu olw'okuba ayina amaka agalimu omukazi omu. Era nga nze awusidda mu magezi nga nze neetuumako abakazi isitolo yekka. Mbwekyo okuwasa omukazi omulala nga Kadija amaze kufa. Lwaki? Yayina gayidi nga mukristaayo gwe bayita Waraka. Waraka n'amugayidinga. Waraka bw'afa ne Kadija n'afa n'afuuka ekizibu. Ebintu n'abita n'agala wasa buli gwosanze omukono gwo gukuwadde leeta somba n'afuuka ng'ennume. Byonna bye baamusubya Kadija waali nabbi n'ataama. So senkwaniriza Mukama akuwa omukisa, genda mu maaso. Nabbi Muhammad nange nsanyusa okufuna omukisa guno, okuweebwa omukisa guno okwogerako gye mulimu abampuliriza era n'abandaba obulungi, kuba ebigambo bino bye twogera si byakuzanya, ebigambo ebituleetera tufune eggulu oba tugende mu kuzikirira. Kati ffe tubyogera n'obulamu bwaffe bwonna, bulimu ababiwulira mwenna mutwale ebigambo bino nga bikulu nga si byakuzanyirako. Nze nina emyaka 45, kati ndi mu myaka gyennyini. Nabbi Muhammad yalina 4 n'afuna obwannabbi. Naye ekibuuzo kyensooka nga sinaba kutangaaza, bwe mubaayo omuntu yenna agamba nti ye omubaka yenna owa Katonda gwe yali atumye nga musajja mukulu wa myaka 4, bamwogera ogwo okujjako omutume Muhammad yalina amagezi mangi, asala wolodingi yenga. Kati negezaako nganze nina amagezi mangi, nsobola okwokya wolodingi, nsobola okukola ki, nsobola okwegomba ekintu. Bwe ndaba emmotoka y'omuntu nyinza ogyegomba, nga mu bukodyo bwenna bwe ndaba n'abuulira enjiri obulungi nyinza osalawo nfuuke ki kyakola ki. Bw'atyo Muhammad okuva owannabbi. Kati tusoma ono Isrole, nga Isrole wa Busiraamu, ekitabo bakiyita Siratun Nabawiya. Siratun Nabawiya, ebyafaayo bya nabbi. Walamma balaga 35 min umri, Muhammad wamala okuweza emyaka 35 nga tannafuuka nabbi. Jaddati bibinaiha al-Kaaba, baddamu okuzimba Kaaba. Wa qala raisu, ne bagamba ebika, alladhi yadkhulu fil masjidi, omuntu anasooka okuyingira muzikiti, kwa huwa qaimu, yagenda okubeera ow'oluberyeberi. Wakaana bagenda okulabiraawo arrasulu huwa awwalu dakhila fil masjid. Muhammad yasooka okuyingira muzikiti. Kuba lwaki yasooka okuyingira Muhammad obuzaalirwa bwe yali mu Makka. Kana ra'iya al-ganam ahlul Makka, yali alundanga mbuzi z'abantu ba Makka. Yakolanga street kid wa bukodyo, alina amagezi, buli kamu mukulu mugezi munakibuga siteboni. Era bwe bakyogera bwato mangu ne yemulula n'asooka mu zikiti. Bagenda okukenga abakuraishi nga bamulaba ali muzikiti. Nagagamba radina bil amini, tusimye ono mwesigwa. Ono Muhammad tusimye omwesigwa. Naye
ekizibu ekyali okuteeka ejjinja wallahi l ajalu l aswadu makanahu ejjinja liri eriddugavu okuliteeka mu kifo kyalyo kati ejjinja eri eriddugavu ffe bayibuli yaffe erina kyeryogerako mu Baleevi 26 tusooke tulabe ejjinja eryo kuba kati bw'osaala twagala kupimapima nabbi ono bw'ogoberera Muhammadi ogenda mu ggulu oba ogenda mu kuzikirira kati tusooke tubuze bayibuli yaffe kuba bayibuli ye yasookawo ate kati omuntu bw'ajja n'awakanya bayibuli tumanya nti oluusi ayinza okuva ku mulamwa kuba eno bayibuli yawandiikibwa bantu nga Katonda abataddeko omwoyo mutukuvu era Musa eyatandika okuwandiika bayibuli eno yayogera n'amaaso maaso nga Katonda amukola ki ayogera maaso na maaso nga omuntu anyumya ne mukwano gwe ebyo byonna tujja bijjayo tulabe Musa ng'ayogera bwe tunaba tuzze ku mulamwa ogw'ebitabo naye kati twagala tulabe Muhammadi ono ejjinja eryo eriddugavu wamma yagamba abatyawo meka 26 tandikirawo temwekoleranga kifaananyi so temwesimbiranga kifaananyi era temwesimbiranga kifaananyi ekyole newankubadde empagi so temuteekanga mu nsi yammwe ejjinja mu nsi yammwe ejjinja lyonna eririko enjola okulivuunamiranga kubanga nze Mukama Katonda oyo Katonda wa bayibuli yakoze eki yayogedde Allah ye naddira ejjinja ne baliteekawo era bw'ogenda e Makka olivuunamiranga naye ejjinja eryo lyali kugamu amayinja gali 360 ge baamenya ku Kaaba amayinja 360 eryo ne lisigalawo kati Abakuraishi ne bagamba ejjinja lino bagenda kulitusuulira nga bagamba nti wagenda kuba ejjinja lino nga balyeraliikirira kati bwe balaba Muhammadi azze amanye ebyobuwangwa bya kitaawe kuba bamuyita Abdallah kitegeeza omusinza waani wa Allah kati Abdallah taata wa nabbi yali musinza wa Allah kuba Allah bwe twogera ku Allah eryo Allah eryo gwe bayita ilahu era bw'obanga oyagala okusinza taata wa nabbi yali si musiraamu kati bw'oba oyagala kusinza Katonda yatonda eggulu n'ensi bamuyita ilahu era Allah osooka kuwakanya ilahu n'osooka okkirizaani Allah ogamba nti la ilaha tewali ilaha illa Allah wazira Allah osooka kuwakanya ilaha la ilaha teri kusinza ilaha ye Katonda wa bayibuli osooka kwegaanaani ilaha kati n'osooka okkirizaani Allah la ilaha illallah n'osooka oteekako nti Muhammad Rasulullah Muhammadi yeteekako nga naye bwe basooka Allah bazzaako Muhammadi kati katuddeyo ku wali wennyini bwe bagira ejjinja ejjinja ajalul aswad Muhammadi bwe yavaayo bw'ati omanyi kye yayogera n'agamba imusako kullu tarifi mukwate buli ku nsonda kullu raisi waliwo ebika by'Abakuraishi nga bika 4 waliwo Abahurudi waliwo Abaami Abarukai n'Abakuraishi ebika bimeka 4 kati buli kika ne kikwata ku nsonda y'essuuka thumma hallara oluvannyuma n'asembeza wa masaka biyaddihi n'akwata n'omukono gwe ogwa ddyo wa wallahu hajala makanahu n'ateeka ejjinja mu kifo kyalyo ne Qur'ani naye ekijulira nti kyenjogera kituufu bwe tuba tubikkula mu Qur'ani kiri mu ssuula eya Suratul Bakara essuula ya 158 Bakara Suratul Bakara era bwe nasomanga Suratul Bakara eyo nga ngamba nze janangi maze nasoma bannanga ngamba janangi maze yino 158
twali tugisomanga bwe tuti inna safa wal marwa min sha'ilil hajj faman hajja al bayta wa itamala farajuna alayhi wa man yatawwa bihima wa man yatawwa khaira fa inna Allah shakirun alim. Bana fili badamu batya amin. Bana ekigamba bwe kiti mazima obusozi bwe Makka Safa ne Marwa bubalibwa mu bubonero bwa Allah. Omuntu abalambudde ennyumba Kaaba olw'okukola hijja oba akoze umura si kibi kuyo okubwetooloola nga addukira mu bbanga eriri wakati wa bwombiriri nga bwe yali enkola ey'abakaafiiri. Engamba yi Nabbi agamba nti mu byetooloole ng'enkola y'abakaafiiri. Allah mwennyini yayogera. Nabbi yayogerera. Allah akkiriza bakikole ng'abakaafiiri we baakikola. Abakaafiiri we baakola. Kati abakaafiiri bwe baali nga bakola enkola eyo. Nzira ku Muhammad wa masaka biyadi sharif n'akwata ejjinja eriddugavu wa walla makanahu n'aliteeka mu kifo kyalo ne bagamba nti ralina bil amini tusiimya omwesigwa. Naye manya nti ebyo yabikola nga tannafuuka nabbi. Myaka 3 awakyali ku 35 ali ku bukodyo kubaseetulira jinja kati apanga alabenga Allah abeerawo ali ne banne bali abahunafu. Kati ejjinja eryo bwe yali tannabafuna bubaka gwe omuntu amundaba mundu ng'ompulirize owulirize ebigambo bino. Nabbi yali ku 35 era ejjinja eryo wenjogerera nga yali tannafuuka nabbi ne Allah tannamutuma. Kati wenjogerera ejjinja eryo bw'ogenda e Makka bw'otalikombako oba bw'otatuuka ku Kaaba kwe liri n'otalyetooloola obusiraamu bupoteya. Busiraamu buba buweddewo kasita oba olina kasente ka jere batugaye beetooloolaga muja burda yeetooloola jjinja beetooloola ejjiju beetooloola ejjinja Kaaba nga beetooloola era awo abantu bafiirawo okukomba ejjinja liri. Owulidde? Naye bwe nali nkyali awo kubanja ebintu bino nja kubireeta nga soogera byange nga nzigyako mu Bayibuli mu Bayibuli nagenda okulaba awo nange okwetooloola twetooloole ddala Katonda wa Bayibuli abyogererako ye bwe tusinza ne tuvundamira ejjinja eryo. Katonda wa Bayibuli aba musanyufu ye tuba tuyambibwa era nga katubuuzeeko Bayibuli tubikule mu Isaaya ani abikulawo Isaaya ya Luganda Isaaya meka 42 Isaaya 42 agambye Isaaya 42 olwokubiri agambye bakutama bavunama wamu tebayinza kuwonya mugugu tebayinza kwejjako mugugu naye bo bennyini bagenze mu kusibibwa. Ogenze kati awo oba ogenze mu kusibibwa njegere nvunnamye nkutamye naye Bayibuli engambye nviiriddemu awo ya Rasulallah. Kati awo nina kukola ki? Nange bwetyo bwe nalaba ebintu ebyo ne ngamba omugezi kanseseetuke empola kuvunnama kwe mbadde nvunnamira ejjinja nkuleke nange nnoonyeeko amaaso ga Mukama. Kubanga Mukama yali ayogedde mu kamwa ka Nabbi we Isaaya. Yali ayogedde mu kamwa ka Nabbi we Isaaya kuba Bayibuli ye yasookawo. Naye kati Bayibuli egambye nti bakutama kuba Bayibuli yaliwo n'ebala baddanga bakutama bavunnama naye tebayinza kwejjako mugugu. Sheka kubanga Nabbi Isaaya yali nabbi wa Katonda so Katonda yali amuwadde okwolesebwa omulembe gw'omuntu oyo alijja nga akutama ng'avunnama naye nga tayinza kwewonyako mugugu. Ate yajja eno mu 3 olw'omwenda n'ekifaananyi eky'obwenyi bwabwe kitegeeza nga gwabasinga dda. Kiki? N'ekifaananyi ky'obwenyi bwabwe kino ekibeera mu bwenyi kitegeeza nga gwabasinga dda. Kitegeeza yajja abeewerera. Nabbi Isaaya yali yalagula ebigenda okujjawo ebirijja
twagenda kubaawo ekibiina nga kikutama naye nga kikutamira bwerere kubanga ano ndaba n'emijungu n'emisaga gyabwe n'engoye ze babikka ku maaso bwe kiri n'ebiremba byabwe n'obudangadi n'engabbi babula omuliro. Sooka olyangewo bulungi tibabagamba nti tusoma bya Kisaaya 3 okuva ku Lw'ekumi n'omunaana ebigambo ebyo we biri. Naye kati ekiseera kino kya mwana wa muntu kulaba kkubo erigenda okumutwala eri mu bulamu obutaggwaawo erimujja mu kuzikirira. Tulabe Katonda kikyayagala. Nabbi ebintu byalagula abijjawa gwe mu kulowooza kwo oba mu kusoma kw'osomye. Kubanga tulaba Qur'ani biki ayina byayogera ng'ebimu biringa ebiri mu Bayibuli. Anti kati ebigambo wali wootandikidde yagenda n'atuula ew'omusajja eyali omukristaayo Waraka nga yasoma ebitabo. Oyo Waraka yali kojja wa mukazi wa Mutume. Yali nga wa luganda kwa Adija. Kati ne bamusiima nnyo. Era tujja kuleeta ne hadisi obubaka byonna bye yayogeranga n'agamba nti bino bivudde mu mpuku. Tebyavanga mu mpuku. Waraka mwennyini ye yabibuuliranga Omutume. Mutume n'ajja agamba nti bivudde. Kyova olabanga tebivaayo bulungi nga bwino wadde bavaayo. Kati bwe tusoma essuula ye-17 bikulako essuula ye-17 Bani Israel olabe sitoola eyo bwaga nti yaleeta eswala nti surat al-Israel Bani Israel ye-17 tandikirawo sula ye-17 mu sula ye-17 tuli mu surat Bani Israel al-Isra. Kansooke ngisome wano mu Luwarabu kati essuula eno ey'e-17 bagamba nti Muhammadi mwe yagendera mu ggulu naye ffe nze nga nze nkiwakanya nti bw'aba yagenda mu ggulu ffe bulijjo pulezidenti waffe Museveni bw'aba agenda mu Amerika asimbukirawa Ntebe. Asimbuka Ntebe n'abuuka n'agenda ki Amerika. Naye ono Mutume singa yali agenda mu ggulu yandibuuse wano e Makka mu ggulu. Yandiviiridde Makka mu ggulu yaligenderamuwa. Anti naye wano kati ene ssuula etegeeza Bani Israila egamba Subhanalladhi asra bil ibadi layla min al-masjidil harami ila masjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriya ayatihi wa huwa as-sami'un basir. Olide sekamsira yongeze eddoboozi kuba watu baliyetaaga bakayana ku ddoboozi ttono. Katuongeze ku ddoboozi. Subhanalladhi asra bi ibadihi layla min al-masjidil harami ila masjidil aqsa alladhi balagna hawlahu linuriyahu min ayatina wa huwa as-sami'un basir. Olugamba olide nti yayawuka n'oyo ayawula oyo eyatwala omuddu we ekiro okuva ku muzikiti ogw'emizizo ogw'Emakka okulaga ku muzikiti okukomererayo okuba ewala ogwa Yerusaalemi. Ne Yerusaalemi gy'ogamba y'ekisimbukiro kya nnyonyi ekyamutwala mu ggulu. Ave mu kibuga ekitukuvu. Ave mu kibuga ate agende Yerusaalemi. Mu busiraamu ekibuga ekitukuvu ki? Makka. Kati n'ava mu kibuga ekitukuvu ate agende leero mu kyalo eno yandigambye bweti Subhanalladhi asra min ibadihi min al-masjidil haram ila samai. Avudde Makka agenzeewa mu ggulu mu yali ano nayo n'empita kyokiyita masikitiri harami kitegeeza ogw'emizizo ekyemizizo embizi eryaramu kiri eri haramu kyakirwa nsonga omuzikiti gw'emizizo gwali gw'abalubaale
ogw'emakka gwali gwa busamize nga guli haramu kyova bamuyita masjidi haramu omuzikiti gw'emizizo nga n'abamu bwe balina ebyemizizo ewaabwe gwe gy'olinnya ennyonyi ogende emakka olamage bayiseeyo omuzikiti ogwo gwa muzizo just like anything embizi eri haramu okulimba kuli haramu n'omuzikiti guno baguyise masjidi lyaramu era kyekimuggisaayo ndowooza bwe kityo nadduka n'agenda muzikiti gwa wano e Yerusalemu. Katusome ku bino omusajja Abdalazak Matovu bye yagamba ti mu kitundu kino Allah akakasa olugendo lwa nabbi gwe bayita miraaji okuva e Makka okutuuka e Yerusalemu. The journey between Mecca and Jerusalem. Nabbi we yatambula okuva e Makka agende mu Yerusalemu. Olugendo olwo baluyita miraaji. Kati olugendo olwo olw'emiraaji nze kyova mpakanya ekigambo kino nze bwe mba nga njagala kugenda nina wendaga ngenda direct ono omutume yali tasobola kubuuka Makka n'agenda mu ggulu. Omulyango gw'eggulu guli Yerusalemu. Ekyo kibuuzo tukibalekedde guli Yerusalemu. Eggulu batindiga lugendo. Kino tutangaaze ku bwongo. Bagamba kumulisa bwongo. Kuba tuli bakatonda be yawa amagezi tetwenkana na bisolo kutegeera. Omulisa amagezi n'ogamba naye kino ddala kituufu. Lwaki twe yali agenda e Makka ate yamala kuyita Yerusalemu. E Yerusalemu tumanya nti Yesu ye yatuukayo. Kati yali anonayo mikisa gya Yesu. Naye hadisi emu tujja kuwalirizibwa ano gireeta ng'egamba nti nabbi wagambira nti yagenda mu ggulu yali mu kisenge kya Hadija nga yeebase. Tugenda gireeta kati eyo obusiraamu gye bwava. Obusiraamu gye bwakola ki? Gye buva. Kaakati wali okuleeta nti agenze wali e Yerusalemu. Agenda mu kifo wali Yesu we baamunyumiriza nti yawulira nti Yesu yagenda mu ggulu amubbako sho. Kaakati ono ayagala okweriraanya naye ekifo we bagendera yagendera ku ki? Yagendawo bayimbu ku nsolo. Yagendera ku kisolo bakiyita simanyi bulaaka. Ekisolo bakiyita bulaaka. Kati obusiraamu bwonna ebyo ebigambo bukimanyi mbw ekisolo kye kyamuddusa supiidi mu lunaku lumu ne kimutuusa e Yerusalemu. Naye ffe hadisi tugenda gireeta nga Muhammadi yali mu kisenge kya Hadija nga yeebase. Ate tuleete hadisi nga byonna ebintu bye yali aleetanga yalootanga biroote. Yabirootanga buloosi nga byali birooto. Kati ebirooto abantu kwe bagoberera ne bagamba kyova olabanga bwe babanga omuntu ng'afudde wali eriyo edduwa gye bamulumbera Allahumma ikisiri bilimai wa thariji wa nakihi min alhataya kama yunaki thawbu al-abyad min ad-danas wabdilhum dala al-khayra min dari wa zawja al-khayri min azwajihi. Eredduwa eyo nayo ng'ekwataganira ddala na kino kye tuleko obusiraamu bwavaawa. Kubanga obusiraamu butandikira ddala mu bulamu bw'omuntu paka lwagenda wa emagombe si bwe kiri. Kati edduwa eyo n'egamba nti Allahumma ay Allah igisidi bilima wa thariji nazo oyo omufu wa thariji n'omuzira walbaladi n'obunyogovu kama yunaki thawbul abyalu min ad-danasi amazzi ago gamugyeko ebyonoono kama yunaki thawbul abyalu min ad-danasi ng'omuntu bw'avaako kazambi wabdiluhum dala al-hayra min darihi. Era omuteekere mu ntaana abantu abasinga abantu babadde nawo wazawuja alhaira min azwaji ne mu ntaana omuteekereyo omukazi asinga okuba asinga nawulira eyo neŋŋamba owaayi ntanga kumuteekerawo omukazi nzimbw asinga omukazi gwembadde naye neŋŋamba omugezi adduka misana nga buli omu akola ki omukazi mujja waliwama agenda muteekerayo omukazi. Kati ebyo omuwali mutayinza bivuunulira bagoberezi. Mu kitabo kya Ezekiel 12 nti osengukanga mwana w'omuntu senguka misana nga bo balaba. Nasenguka misana nga buli omu kukola ki?
ensi kati tugenda eyo bulijjo mbawulira basuma tebagivuunula kati tugenda tukyali Muhammad yafuuka atya nabbi tukyali ku mulamwa tukulukuta mulamwa tekunnagukwakati katubikule ekitabo nabbi wagambira nti yafuuka malayika yamuleetera katusoma Qur'ani katusome essula ya 5:3 essula ya 5:3 5:3 14 essula ya 5:3 gye tuyita surati Najm 5:3 olwokumeka 17 surati Najm tandika ne 14 kati tubadde ku miraaje tukyali ku mulamwa tuli ku mulamwa omuti guli gwe twogeddeko tukyatulesinga nabbi tukebeera obwannabbi bwe nabbi Muhammad ng'ali mu mpuku siba omulamwa gwe tubaddeko ng'ali mu mpuku era wayogedde ku mpuku lusozi Hira e Makka mu kiseera we yalinga yakatumirwa obubaka yalaba malayika Jibuliru mu kifaananyi kye Allah mwe yamutonderamu mu kiro ekyo ebiseera ng'ali mu malayika eyo ng'eri mu mpuyiza eggulu ng'abisse empuyiza eggulu kati 14 nega nti omuti ogwo ogwogerebwako mu miraaje mu kunnyonnyola mu aya eno Sidratul Muntaha we wano nabbi we yalabira malayika Jibuliru mu kikula kye eky'obwamalayika ogwo gwe mulundi ogwasookera ddala okumulaba Jibuliru we yasizaako obubaka obwasookera ddala ku lusozi Hira e Makka ekiseera nabbi we yali ng'ali mu mpuku era omuti ogwo gwogerebwako ogukomwako kubanga kyekifo awaasisinkanirwanga malayika ezaavanga wansi wansi bakiyita batya mpozi mu luzungu underground kati malayika zino ezaleeta obubaka nga ziva wansi siyinza kukkiriza nti zaleetanga bubaka sookoleke mbasomere bulungi Oluganda omuti ogwo gwayitibwa okukomwako lwakubanga kyekifo awasisinkanirwanga bamalayika abava wansi n'abava waggulu kati waliwo abava waggulu bogambye eri abali mu bbanga kati abali mu bbanga Bayibuli egamba nti abafuga mu bbanga n'abafuga wansi kati bamalayika bano siyinza kukkiriza nti baleeta obubaka kyekiri kyenagaye nti gyakoberanga emizimu baavanga wansi nabana abava mu bbanga ne basisinkana ku muti ate kati katuyongereyo nga tulaba omuti ogwo wansi nga bava waggulu oba mu ngeri endala kubanga Jibuliru we yakoma ye kubanga Jibuliru we yakoma ye nabbi ne yeeyongera waggulu okwolekera mu arishi okunno biri mu byama bya Allah kati teyagenda mu arushi ekina gikoma mu bbanga yakoma mu bbanga awo ne gwayita Jibuliru teyaliye kati nze ono malayika ono ye yantiise eyava wansi ono malayika si malayika nakuba alimu underground mwoyo gwakufa sigwe bayitali mawuti malayika yavanga wansi yasinga kuba we tunnyonnyola era nga eno mu Qur'ani bw'ogenda mu ssuula eye 18 mu kitabo kyekimu tugende mu ssuula surati Najm essuula kuliko mu Luwalabu wagamba nti araaita allata wali uzza wali manata thalithatu ukhra mazima abaffe mulabye amasanamu ge bayita allata ali uzza ne manata eddala eryokusatu kati amasanamu ago agasatu eryo lye bagambye allata kati Muhammadi bwajja yasanga nga waliwo Abdallah nga ye kitaawe eyasinzanga nga nesanamu baliyita allata Muhammadi n'agamba nti kino allata kiyinza okugamba nti tukirongooseemu tane bagitemako basigala Allah tane bagitemako Allah tane bagitemako Allah
tani bagitemako ne wasigala Allah kugana amasanda mwasatu agali mu surati najm aya 18 19 mulabye amasanda mwasatu Allata wali uzza wali manata kati lino lyogamba ali uzza ye muva uzu yogambye nga tojja kwogera ku uzu ze njagadde byonna byoyogedde tubijjeyo tubikwateko katono enkya tweyongereyo nabyo kati ali uzza ye muva uzu kati kyova olabanga bwogenda mu busiraamu wo waliwo nti ngenda kufuna uzu kuba mwenna abawuliriza eyo oba abatulaba okunaaba okwammwe mufuna kufune nti ngenda kufuna okunaaba okufuna ekintu nti ngenda kufuna ekikopo kiba weekiri oba akawunga ngenda kufuna akawunga kaba weekali ngenda kufuna olupapula luba weeruli ngenda kufuna ekitabo kati ngenda kufuna wuzu eba weeri kati wuzu eri mu foomu ki gye bagenda okufuna abagomala kunaaba ati kati wuzu okugamba nti ngenda kufuna wuzu bali kuona ali uzza ogamba nti ngenda kufuna amangu mu lulimi olwene ewaffe eriyo bannya bingi ngenda kufuna nnya bingi kyova olaba omuntu agamba nti ngenda kufuna wuzu olumala okufuna wuzu alina byayambala n'aba mukambwe ennyo kuba alina kyafunye kati katulabe allatta ono bagamba batya allatta lwali lwazi lwayolwa baluzimbako ennyumba ne baluteekamu entimbe katuluddemu allatta lwali lwazi olwayolwa lwali lwazi lweru olwayolwa baluzimbako ennyumba nga bwolaba Kaaba ne baluteekako entimbe nga bwolaba Kaaba n'abakuumi nga bwolaba Kaaba lwalina olujja olulwetoolodde nga bwolaba Kaaba oyo nno ye yali lubaale w'Abawalabu Abetwaifa baali bamugulumiza nnyo w'Abawalabu Betwaifa era baali bamugulumiza nnyo kati bw'oba otuuse wali ku Kaaba balina engeri gye bagulumizaamu Allah kuba Kaaba eriko entimbe twetaaga tufuneyo nno n'ekifaananyi kya Kaaba tubalage ebeerako entimbe olutimbe oluddugavu abaana bajja giraga tulina nyinawe abali shaapu awo waliwo beetolooza olutimbe Kaaba ate baluteekako n'abakuumi kuba bano ku nnyanto bw'oba ogenda okunywa wali ku nnyanto ya Kaaba awali ejjinja eriddugavu abakuumi ye bakola ki era foomu ng'ebintu byolaba ebyaliwo ku mulembe guli byebikyaliwo ogw'abakafiiri kati tugamba nti ali uzza gwe tugambye nti tudamuwuzza ali uzza gwali muti nga baguzimbako ennyumba n'entimbe eyali wakati mu Makka ne Twaifa Makka neki eryo nno lyasinzibwanga Bawalabu omanyi lwaki agambye nti eryo nno lyasinzibwanga wasoose muti n'agamba ate eryo nno lyasinzibwanga lwakuba lyali jjinja wali oli alimbye nti gwali muti naye nga lyali jjinja kyova wano kimusimatuka naga nti eryo nno lyasinzibwanga ng'agezaako kutereeza lyali jjinja kati genda mu maaso omaleyo agambye atya eryo nno lyasinzibwanga Buwalabu eryo nno ejjinja lyasinzibwa mu Buwalabu b'omu Makka Abakuraishi nga ye lubaale waabwe kati tutwale bya Katonda tutwale bya lubaale kati Allah ate n'awandiika mu Qur'ani ye mu ssuula eno n'akiwa aya 3 namba Qur'ani entukuvu omanyi Katonda nga n'ajjayo amazima abawandiika nga naddala Abdalazaki Matovu eyajjayo ebyafaayo bya Qur'ani yaleeta obubaka obwo bwonna nga Mukama Katonda amukozesezza
obulimba n'obulimba bwonna bujjeyo abantu babutegeere babwanika singa tebwavaayo buno tetwandirokose. Kituufu owulidde olese ekigambo Manaatu tugenze ku lyokusatu aya 18-19 tugenze ku lyokusatu eryokusatu lirino Manaatu oyo yali mu kifo ekiyitibwa Kudayidi wakati wa Makka ne Madiina waliwo wakantu tebatambula wakati waliwo omukolo yasinzibwanga ab'ekika ekyakuuza kyeŋŋambye kiri bali abana n'ekya Awusi teekako n'ekya Kuziraki n'ekya Haziraki bye byebika ebina n'ekyabakuraishi bye byebika ebina ebyo bika era bye byakwata ejjinja biri ne ligamba nti wawallahu makanahu sharifu n'akwata ejjinja n'alizza mu kifo kyalyo. Kati enkola eno eri mu Qur'an etuwa amagezi okutulabula titwandibadde n'amagezi nga malamu ne tusenguka twandibadde n'amagezi amalamu nga amagezi amalamu. Genda maaso Seeka yongera kunyonyola obusiraamu bwe bwawangula katugende wano Abawarabu abo Abawarabu Abawarabu babayitanga bakatonda abakazi bali bwe wagambyeko bali betwogedde so nga bo ku lwabwe tebayagaliranga ddala kuba na baana babuwala kuva ddagana bali tebaagala kuzaala battanga abaana abawala oleeta omwana ga Allah tazaala era ng'oggyeko abo baalina balubaale bangi nnyo mu buli kitundu be baasinzanga. Obusiraamu bwe bwawangula nabbi n'alagira amasanamu gonna okubetentwa okutuusa lwe yakyasanguza nti balubaale tebagenda kuddayo kusinzibwa mu bitundu bya Buwarabu era na buli kati bwe kiri ng'ejjinja eriddugavu lyasigalako otyo ng'osomye aya zino olaba nga bannayuganda balina balubaale baabwe okufaananako n'Abawarabu era omuntu bwe yeerema n'asigala kugulumiza balubaale Katonda talina kyeyeetaaga kyonna mu busiraamu bwe. Ataddemu ne bannayuganda ataddemu n'abakuba Uganda balina ba Mukasa kati n'Abawarabu balina baani Alata Uzza wali Manata. Kati Qur'ani eno yennyini etugambye mu aya nga tetusomye tafsiri kuba zino tusomye tafsiri eza Abdallah Gazake Matovu weyagalanga summarized nga ayamba ku Qur'ani okugitereezaamu ebizibu ebijjeetikidde kati n'ayagala ayambe naye nga kyali kizibu nnyo okugjawo ebintu ebyo era byasigala nga kuba lubaale toyinza gamba singa Muhammad yajja n'atemawo amayinja amaddugavu ago gonna n'agajja ku Kaaba naye Kaaba n'agimanyako kuba Kaaba yali yeetoolodde masanamu yandibadde mutuufu naye omusingi gwe yazimbako gwali musingi mufu. Bayibuli gweyogerako nti bw'ozimbanga Akolisa ekisooka 3 bw'ozimbanga ebisubi zimbako nga weegendereza zimbanga weegendereza naye omusingi gwe yazimba Muhammad musingi tugenza okugulaba okwetoolola nga si mutuufu teyazimba ku mutwe abantu bagamba kimukuziza akazinga nagadde Sheeka wano ensonga eno gyaleese tebazire kwe bali complaininga nnyo Sheeka kyaleese wano kituzaayo mu Surat al-Bakara essula ey'okubiri aya ya 158 kubanga ye Allah kennyini kulagira Muhammad kusinza ng'asinza ng'abakafiiri bennyini nga we bakola. Bakara 158 giddemu era n'Abawarabu bali baafuna ne bacomplaininga
kubanga nsomenga bw'obikkula inna safa wal marwa min sha'iril hajj faman hajja wa itamara fala junaha an yatawafa bihima wa man yatawafa inna khayrun shakirun alim. Ulira kwaya yimba tutaddeyo siddi uliriza omukulu atuzizaayo kowali bagambye emikolo gino gyali gy'abakafiiri agamba mazima obusozi bw'e Makka, Swafa ne Marwa bubalibwa mu bubonero bwa Katonda. Omuntu aba alambudde ennyumba Kaaba ku lw'okukola hijja oba aba akoze umura si kibi ku ye okubwetooloola bwombi nga baddukira mu bbanga eriri wakati wa bombi nga bwe yali empisa y'abakafiiri. Ndowooza okiraba nga bwe yali empisa ey'abakafiiri. Abakafiiri bwe batyo bwe baakolanga. Era Muhammadi bwe yajja talina ne bw'annyonnyolera mu Qur'ani nti oba oliawo Allah muwadde engeri y'okulembera abantu okusaba tekiri nayo. Wabula abasiraamu baasigala nga bakyali ku nkola ey'obukafiiri. Abawarabu abaakula ne Muhammadi ne bamala ne beebuuza mu ssuula eya 38 aya yakuna. Wuliriza Abawarabu kye baagamba. 38 eyokuna tukayo osomeyo la. Era Sheikh ajja kugitusomera mu Luwarabu, Musumba osome mu Luganda. Eya 38 eyokuna Swadi, surati Swadi eya 38. Abawarabu beewunya abasomawo olabe. Katugisome mu Luwarabu. فَعَجِبٌ جَاءَهُمُ الْمُنذِرُ مِنْهُمْ وَقَالَ الْكَافِرُونَ هَذَا إِلَّا السِّحْرُ الْكَذِبُ. Nti ne beewuunya abakafiiri b'omu Makka omubaka omutiisa kansomenze byange. Ne beewuunya abakafiiri b'omu Makka omubaka omutiisa okubajjira ng'ava mu bo. Abakafiiri ne bagamba nti ono omulogo omulimba. Abantu bava ne beewuunya abakafiiri ab'omu Makka omubaka omutiisa okubajjira ng'ava mu bo. Abakafiiri ne bagamba nti ono mulogo mulimba. Abaffe afudde bakatonda baffe abangi abafudde mbu Allah omu. Mazima kino kintu kyewuunyo yafa mu bo. Bakafiiri bagamba afudde mu ffe naye omulimba ono mulogo mulimba. Agasse gasaawo abangi abafudde mu Allah omu. Yagatagata ebisanamu ebyo Al-Uzza Al-Lata wal-Manata n'abifuula Allah. Ekitegeeza ekigambo Allah ye yakisigaza yakyongerako Abdallah omusinza wani? Omusinza wa Allah. Lubaale wa kitaawe gwe yagenda naye mu maaso. Kati olwaleero abasiraamu abali mu Uganda bo tebamanyi ekyo. Era osanga nti buli musiraamu yenna ayitibwa omusinza wa Allah. Omusinza Abdallah bamunyigawo nga tategedde. Buli musiraamu Abdallah omusinza wa Allah. Lubaale wa taata wa Muhammadi. Wekanga bwekanzi nga naawe oli mu lubaale munda Muhammadi nga mwakunyigidde. Olwo bwe walaba bino byonna twakitubyogera. Tukyawa bujulizi, tukyalabula, twagala mulabuke. Nabbi Muhammadi Katonda yamuyita fa mukungiriza nogamba wallahi ya Mungu ayogera akyazanyidde ku busiraamu. Mulina pretense y'okwefuula ennyo. Tugiddemu aya anti twagisomanga mu tajwid. Tuli mu swala nno era kisomere ddala mu swala. وأنجب أن جاء منذر منهم وقال الكافرون هذا السحر كذبا. تدامون تيجي
Amin. Awo ndi muswala ndi kati nyingidde swala njagala kunoonya jjana noonya ki jana goje noonyeza yakunoonya bunoonya ya anjibu ndi muswala nyingidde temuntawanya ndi muswala njogera bigambo bitukuvu wa anjibu njahum mundhiru minhum wa qala likafiruna hadha sihirun kadhibi kantize mu Luganda ne beewuunya abakafiri b'omu Makka omubaka okubajjira ng'ava mu bo ne bagamba nti ono mulogo mulimba afudde bakatonda baaba Allah abafudde bifaananyi abifudde Allah omu ono yeewuunyisa Allahu akbar. Kati ebigambo ebyo bwe nabiteeka mu magezi agange nga bino nno biyinza obutantwala mu ggulu bino biyinza obutantwala mu ggulu kasita biteekamu okuliizoninga obusiraamu babuga kasita wetandika okwewuunya kuba bwe tubizza mu Luganda anti bye tusaaza mu swala sebe ebigambo bino sebo bye bibeera mu swala kati obisomera mu swala kati ekibuuzo kati ebigambo ebyo temubiddamu mu Luganda obireka mu Luwalabu naye kati nze nga nali nasomako Obuluwalabu nga mbyevuunulira kati abatabimanyi kubivuunula basigalayo ndi muswala awo ne beewuunya abakafiri b'omu Makka omumabaka okuva mu bo ne bagamba abakafiri nti ono mulogo mulimba afudde bamasanamu Allah omu mazima ono yeewuunyisa Allahu akbar. Negamba omugezi asenguka kati awo osabye eki muba bannange tuteekeyo omutima negamba nti bino omugezi yeewuunyisa tugenda kusunsulangayo kamu kamu kanyama kasavu twetaaga emwezi omulamba bwe tunaaviira wano ng'abantu nga bategeddeko bwino tweyanziza nnyo seeka tweyanzeeke tujja kwongerako olunaku lw'enkya ensonga endala lwaki gwe ebirowoozo bikugamba nabbi Muhammadi Allah teyamutuma ze tujja okwongerezaako eraawo tukyakebera nabbi tujja mukebera tumukebera empisa ze tumukebera enkola ze enfuna ye ey'obubaka yabufunanga atya n'empisa ze ez'omu bantu yabeeranga atya mu bantu kubanga bayibuli egamba mulibalabira ku bibala byabwe enkya tugenda kuba tumucekinga same time obudde bwe bumu mutulindirire olunaku lw'enkya tusabire tujja kutuuka bulungi abasiraamu guno mukisa gye muli guno this is your chance ensi yonna ebatya tewali ayagala boogerako fe tubawaddeyo chance eyongera okubalabulayokko bwe muba bakweddamu weddemu kubanga nabbi tava walala wonna ayina kuva mu Yerusaalemi bassebo ne bannyabo njagala okutegeeza saagala otawaanire bwereere Yobu yayogera mu ssula ey'omwenda layini ya 29 nti oba omusango guli nsinga lwaki nteganira obwereere teeberezaamu muganda wange teeberezaamu mwannyinaze osadde okutta sente z'ogenze Makka ogabye okutta empagi 5 ogenze okoze buli kintu kyonna weetoolodde otambudde eŋŋendo ezo zonna z'otambudde muganda wange ddala n'otuuka wali mu maaso ga Allah subhanahu wa ta'ala n'akugamba sikumanyi ogenda kuwaayo ki bayibuli egamba oliwaayo ki muganda wange tufunye omukisa ogw'okwekebera olukaali lwonna lujeemu olufujjo lwonna lujeemu okweraga kwonna kujeemu nabane kanzu zaali zibanyumira tolowooza sente z'ekanzu zababula nabano balina ebintu ebyenyumirizamu mu busiraamu nga bekanzu zaabwe alkamisi n'olaba bwatambula abawala ne bayaayaana yambadde kanzu nga yo ya bbulu oba ya kala ndala nga ne balumba bano bonna mawuledi baziryanga naye weefiirize wekka ku mulundi guno gwokka musiraamu lowooza musiraamu nkuyisa emirundi emeka musiraamu
musiraamu lowooza weddemu lowooza obulamu tuyitako buyisi. Qur'ani egamba kul nafsi dhaikatul maut, ke buli mwoyo gwakomba kulumbe oba buli mwoyo gwakomba kulumbe. Watya Allah nakujulula leero ogenda kuwaayo ki? Lwaki toddamu n'okebera ebintu bino? Abasajja batulimba, abasajja batusanyira ku bwongo, naye leero osobola okulokoka. It is not too late. Osobola okukkiriza n'owa Kristo obulamu bwo. Noddamu ebigambo bino wamu nange. Gamba nti Yesu olwaleero mpulidde ekigambo kyo nenzikiriza n'omutima gwange obukuweebwa obutuukirivu era njatula n'akamwa kange ndokose sangula amannya gange mu kitabo ky'okufa ogawandiike mu kitabo ky'obulamu. Weebale Yesu ndokokedde ddala. Kakati ngenda kubasabira mwenna. Mukama mu linnya lya Yesu nsabira baganda bange Abayisiraamu bonna abakoze effujjo ne bebakolako effujjo ku mulundi guno gwokka bagonze emitima, ogonze emmeeme zaabwe, wabeerewo okweddamu. Kabaka w'abakabaka, ebinyuma bingi, abakazi abangi banyuma, nga gwe nnume wekka, nga gwe balimu otabaala bw'oti. Naye waliyo olunaku lw'ogenda obbeekobako nga bajja buzzi, olunaku olwo nga Kadija Tejo nga bwolaba atikka takisi ng'asanze abatrafiki n'agamba vaamuko n'amuddiza ssente tambuza bigere. Waliwo ekiseera lw'olyagala okutikkula ng'obukazi bw'otikkula bwe buvaamu, n'agamba nedda mbadde gwe watuwasa. Mu linnya lya Yesu mbasabira basiraamu, musiraamu weddemu, wallahi ya Mungu weddemu, olowooze Mukama akuwa ekisa, weekube mu kifuba, muddemu mutuule, musome ebintu bino tubyetegereze. Si kulwa ng'ogenda mu bulamu gye batawetera, obulamu tebulina round about, obulamu tewali U-turn, obulamu tewali bw'ogenda mu kolido oba ogenze tosobola kudda. Mbasabira Mukama abawe ekisa, mwenna mulokoke mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Mukama abanyweze n'ababadde balokoka nga temunnaba kunywera. Allah manya Katonda abambaze ekisa ekipya, Kristo abambaze amaanyi ag'okuyimirira. Ng'oli mulokola ate okyegombagomba, okyebirimbo bikyakutwala nti walayi batusibiza obukazi 7. Mu linnya lya Yesu nkusabira olokoke. Byonna mbisabye okuyita mu linnya Yesu Kristo Mukama waffe. Amen. Be blessed. Enkyawe tuli same time saawa 5 zennyini. Mutulinde kubalala bonna bajje bawulire ku Crusade Kayingo, mubatuninge, share this message. Gwe gisharinge buli message, buli gwamanya ina Facebook gwe gikanyuke abatunoonya mubalagirire, fire tujja ina kye tunoonya.